abalungi be basinga obungi ababi. Abatuuliza affe abalungi aba Impact Radio abalabi ba BTV ne Dream TV tubaniriza nate ku programu ya Mwenganzi. Abalungi be basinga obungi ababi. Amanya nze naku ya Aida mu studio ndi muamune mukulu era nga twebuuza nti ebina byofuzi webiri oba tebiriwo yabange birungi oba bibi. Tebiriwo ate President Museveni yabi restoring bwe yakwata obukulembeze mu 1986 ne bagenda ku non party nga tewali ebina byofuzi era nga abantu bali ku individual merit. Omuntu avaayo abantu ne bamutuma oba ye naabulira abantu package bwefaananye nakola town hall meetings nagenda ne bakuba twogere ku character rallies. Nze character gye njagala okwesiba character y'embala oba byebintu abantu bye balaba mu muntu. Ensaayo enki ensa byokola biri mu ensaayo ye character. Abantu bakopa ensa ya muntu oba tunulire ensa y'omuntu bw'aba agirina. Mu ggwanga muno tulinamu national character. Do we have a national character? Yes. What is that? Who is that? Where is that? Character yaffe eri colonial. It's a colonial mindset character. That's who we are. Bonna baabo ba Museveni ebintu byonna biri colonial. Nti bali kye bakola kye bagoberera. Yeah. Byonna biri colonial. Education eri colonial. Military eri colonial. Byonna biri colonial. Mu colonial system tetufaanako ng'abaali mu buwambe. Of course. Kubanga time yatuuka ne tufuna independence. Kati tukyali mu buwambe. Ate oluvannyuma lwa menu emyaka sinkaaga. Era tukyali mu buwambe because of that colonial mindset. The colonial characters. Meaning as long as wetubanga tetukyusizza ndowooza yaffe ku bintu bimu oba ebintu ebyenjawulo tujja kubeera nga tutambulira mu buwambe. Yeah. Whom can you describe as the national character? Taliyo. You mean? Okay. Whether dead or living. Namaganda. Namaganda aliwa yenna. Yawonya abaana e Buddu. Naye naafu. Yensaaye. Character. Namaganda yasomba abaana bana out of the dormitory yali ekutte omuliro. Kuwokutaano. Dormitory negwamu naye naafiirayo ng'agenza omuno naye. Mwana myaka 10. That's character. Netulaba naffe tulina abakulembeze nga balinga balina character eyo efiira. Tugambe character kigenda n'okufiirira omuntu omulala. Yeah, one of them. So tugambe nti Dr. Kano Kizza Besigye era ali mu mabega wa mitayimba lwa character. Yeah, his character. Character ye. Should we look unto his character? Simanyi. Kubanga simanyi oba ali mu prison lwa politics olwakuba relationships zaabwe byanyima Museveni naye I don't know. Kyogamba mu bibiina by'obufuzi byonna oba abakulembeze betugamba betuyina mu ggwanga Uganda oba abafuzi betuyina toyina mu gwoyinza kusonko nti ono alina national character. Nga kimalamu amaanyi. Tekimalamu maanyi kubanga. Ate Bob Wine. We are not a nation. Omukulembeze Kyagulanyi omukulembeze wa National Unity Platform. We are not a nation. What are we? We are fragments of tribes. A nation is made up of language, the people, its environment, and its boundaries, yes. We have boundaries. Yeah. We have a people. But so the boundaries were not made by us. It's a colonial stigma. Yeah, for African nations. Then. Nti balize baleka batadde nti wano we mukoma paka nakati tukyakoma. Yeah. Nyerere yagamba we should respect the boundaries that were made by to search tibo mu nsalo bali abafuzi b'amatwale ze baasala ne batugattagatta nti alina abacukuyu abamu bali Kenya abalala bali wa Tanzania ndikati bogezaako ate okujjawo ensalo ezo ate oyongera kavuyu oyongera butakutabanguka. So okukyusa ebintu bino byonna characters
eziri colonial. Education yaabwe eri colonial. Endowooza yaabwe eri colonial. N'enneeyisa yaabwe n'enfuga yaabwe yonna byonna biri colonial. Owulidde nti ekyokukijjawo tulina kufuna renaissance of character, a national renaissance of character, rebirth of character. Ne tufuna characters empya ezitalina colonial mindset, zitalina bukyayi eri abaatufuga n'abatufuga kakati ba dictators. Therefore characters tulina okukyuka. Kyova olaba nga Bobi Wine is a symbol of that character change. Nga tonnaba kukyusa infrastructure ey'abantu, enguudo, amalwaliro, amasomero, n'abantu bo bali batya bakyuse, endowooza yaabwe ekyuse. Nti n'olaba Bobi Wine ava mu ghetto najja akuze enviiri ez'abaraasi n'abivaamu n'akyuka n'addayo okusoma. Tiolaba kikyaliko. And that's all what we need. Ffenna twetaaga ekintu ekyo. That change. Okukyusibwa. From the colonial mindset. Kisoboka okukyusibwa okuva mu colonial mindset mukulu nga n'ebyokusoma kwaffe. Ebyokusoma kwaffe anti kyekugamba byonna kati byonna birina okukyuka. Kisobola okukyusa character y'eggwanga Uganda okugijja ku mindset ya colonial system, kubanga ebyokusoma kwaffe byonna biri okwo. We are believing in a colonial system of education. Boundaries ziri okwo. Parliament yaffe n'entuula ya parliament byonna biri okwo. N'ennyambala tulabanga kati eri okwo, kubanga edda ennyo twayambalanga embugo zaffe. Kati okwogera oluzungu nakyo kintu kyekiri n'olulimi nalwo influenced. Kakati amannya ge twatuumanga tukyayinza kuwulira linnya nga Lwebuga. Tinamanya ga case tegakyaliyo. Aida kati beetuuma mannya malala nnyo. Eyo ye mindset eri colonial. Ye character eri colonial. Character ez'abafuzi ziri colonial zikyakkiririza mu pan-Africanism. Kubanga kyetukuze tutegeera. Anti kubanga baali balwanyisa abaki? Abazungu. So ne bayiiya pan-Africanism. Africa okukola ki? Okubanga tuli wamu. So tuli wamu tukiriza mu byaffe ebya Africa. Mind change eyo erwawo nnyo. Kati oyo omusajja wa Burkina Faso Traoré alabika alina mindset ndala. Abantu ng'abo be balina okukyusa wano. Tulina kusooka kukyusa character yaffe. Neeva mu mindset eri colonial. Kisoboka kitya kubanga kankuwa ekyokulabirako mu kijja kutwala time. Okimanyi nti ebyaffe nga bifeedinze awe. Kijja kutwala time Africa okuzuukuka tusobole okuzuukusa ebyaffe byonna. Kisoboka kitya kubanga kati omulembe tulina okusooka okuzuukuka tuzuukuse ebyo. Ate ng'emirembe twongera ginnyika mweri mu colonial system. Kubanga ekitandikira ddala ku mulembe byansoma. Mwabe ebyobufuzi. Nti kati buli muntu afunako akasente, luli twafunanga chance nga abacolonialist bazze na wano batusomeseza wano. Naye kati buli muntu afunako akasente mu ggwanga Uganda. Omwana wa amuddusizaawo okusomera bweru. Meaning mindset egenda kubeera tuned okusinziira kweri nti time ejja kutuuka nga n'abali wano si bazungu. Naye nga bannayuganda bennyini be bakola ebyekizungu ng'abamwera anti cultures embeera y'ensi ekyuka nti obuwangwa obw'amaanyi bulya obuwangwa
obunafu. Ennono ez'amaanyi ziri ennono ennafu. Olulimi olw'amaanyi luli olulimi olunafu. Olowooza mukulu olunaku luyinza okukyanga Uganda tulina olulimi lumu ku nnimi zonna ze tulina nga tulina olulimi lumu lujja kuba Luzungu oba mwalusalawo tetubeerere ddala mu kolonial we are totally must tunyikibwa ddala mu nkola eri ey'amatwalo awo mulyoke munnyikire mulyoke mutegeere nti bannange ffe twaggwa tuli mu ndeku bagenda tulya tosobola kubanga gw'osazeewo kennyini ng'eggwanga nti ffe olulimi lwaffe national language Luzungu. Ate n'olowooza nti gye bujja. Maybe tugezaako okufuna ekintu ekiri collective ekituyunga ku mawanga amalala. Kankubuulire lwaki omukulembeze wa Russia bw'asisinkana owa America era ayogera lu Russia newankubadde Oluzungu aba alumanyi nino obaawo interpreter owa Japan era ajja kwogera lu Japan naye ffe abaffe balwogera ate nga baagala n'okwolwogera balusinze n'abanyinirwo ebeefule bo balumanyi nnyo n'okusinga bannyinirwo. Era tuli mu mulembe oba kyekiri ku mulembe naye ndowooza tuli mu mulembe ng'okwogera Oluzungu abantu bakulabanga gwasinga okuba omugezi. Era bwe kiri wano omukazi yagenda mu Amerika n'alaba akaana akato nga kwogera Oluzungu ate nga kazungu Kangereza naye nga kwogera Olungereza ffe lwe tuyita Oluzungu n'aga nti akaana nga kagezi kano awo nno we tuli awo kubanga akaana kato myaka 3-4 naye kwogera Luzungu kakati ye alowooza nti okwogera Olungereza magezi so kali akaana kali ku lulimi lwako lwekwogera kati ye akatenda magezi kati ffe bwe twogera olulimi lwaffe batutenda busiru abagamba gwe oli loko nnyo tobimanyi na kubimanya oli outdated oli w'amabega okitegeera kakati ye mentality eyo gye tulina gye nkugamba nti okukyusa character nti olwaleero ojja kukiraba nti Bobi Wine simbo ey'okukyusibwa kw'omuntu okuva mu murasta mu chaos asibe enviiri nga Katonda bwe yagamba nti out from chaos najjamu n'atandika okutonda byonna bye yatonda mu nsi noono avudde mu chaos ghetto of course ghetto eba chaos tulowooza n'akyuka ekyo kitulaga ng'eggwanga nti we all have to change. We can all change. Fena tusobola okukyuka. Yes, tusobola. Naye si buli omuntu ayagala akyuke. Abaddu baabatwala lwa mpaka. Naffe tulina ebintu bye tulina okukola olw'empaka. Eri abalala. Okubassa mu layini. Tulina okubaako ebintu bye tukola lwa mpaka. Ng'abaddu bwe baabatwala mu Amerika. Ne babatugulako wano. Naffe katugambe tulina kubazza ate lwa mpaka mu njegere nga bwe baabatwala bakomewo wano nanjegere tubazze nanjegere Trump kyagezaako okukola abo abasajja abali ebweru bonna be baatwala oba b'Amerika balina kudda wano nanjegere naffe tubazze bakulaakulanyewa wano anti mukulu era okujja okulaakulanya wano era wajja okuba nga alina kyakulaakulanya era wazimba essomero ayagala libeere nga liri yalaba mu Amerika oba yakuliramu mu Amerika anti nze kyenkugambye ekyo nti kyo kijja kuggwaawo mu biseera byakyo bye bigenda okuba ebiriwaafe omulembe guno tesobola bikyusa tekisoboka ate tulabye ekyokulabirako ekirungi ng'ekya Bobi Wine enkyukakyuka gye tutegeeza efaanako bweti nti ffenna tumanyi ekifaananyi kya Bobi Wine omuyimbi eyali asibye enviiri eyali ng'avayo ne mu public n'anuusaako ku njaga eyali ayina ebikolwa ebyali ebingi nnyo obulamu bwe abumalira mu kilabu abimalira mu ndongo naye kati n'avaayo enviiri n'azisalako eyali ayambala amajoyo nga ayambala bibulingi kati takyabyambala omusanga nga musajja ayambadde akasuuti nga kalungi nga kali smart
omusanga nga ebiseera bye yamaliranga mu kunywako ku njaga kati abimalira mu budde ng'asisinkana abapartners ab'enjawulo okulaba nti eggwanga ligenda mu maaso eyo enkyukakyuka gye twogerako eyo enkyuka eyo si nkyukakyuka eyo nkyuka eyo enkyuka gye twogerako era nkitegedde nti mukulu ogenda kubanga guli ku nkyuka eyo enkyuka gye twogerako tusobola okuhavinga national character nga eggwanga Uganda tusobola okukyuka ne tuva mu eri ya colonialism gye batuteekamu ne tufuna eyaffe ng'eggwanga Uganda. Nze kyenkuddamu kigamba nti kisoboka naye kijja kutwala obudde. What does kitwala ki? Apart from obudde kitwala ki ekirala? Byonna. Education, politics. Education afuuka atya? Nze ndabira ddala nga tekisoboka mukulu okuggyako ffe kye tulina okukola kwesikamu ate tutuuke ku level y'abali be tugoberera kubanga kye presidency yasetingibwako. Mu budde bwo teri kijja kusoboka ku bye twogirako kubanga tojja kubeera kuno ku nsi kumalako myaka 8 oba 9. Njagimala ate nga ndi wa 12. Ne bwe kinaaba kale kankuwa 2 mu myaka 2 kiriba kituuse wano. Mukulu kisoboka eggwanga lino okufuna national character, okufuna olulimi lwe twesigamako, okufuna boundaries ezaffe ku bwaffe, okufuna ebintu ebyenjawulo naye nga byaffe nga tuvudde mu colonial system. National character tusobola ogifuna naye kijja kutwala obudde nkiddamu. Wonoogattira Omulango n'Omukyoli n'Omusoga n'Omuganda bafune national character n'Omujaapu olide oteekwa okuba nga okoze nnyo ku nsonga za common factors. Common factors ng'olulimi ezibagatta. Yes. olulimi ennyambala environment values bye bakkiririzaamu ebyo byonna nti kijja kutwala ebbanga tosobola kikola mu myaka 2-3. Yensobi ffenna gye tukola abakulembeze baffe nga balowooza nti ebintu bye tukola byaffe kuganyirwamu bajja kubimala mu biseera byabwe. Byaffe kuganyirwamu, byaffe kumala, byaffe toyinza kulowooza nti gwe Museveni oba Kyagulanyi oba Mao gw'ojja okumalawo ebizibu bya ggwanga lino lyonna ate mu myaka gyo gy'oliwo tukutende bikadde oba egy'obuvubuka toyinza kumala myaka 10 oba 8. So ensi yijja kubeerawo. N'olwekyo bino byonna bye tuloota bijja kujja naye si mu kiseera kyaffe. Ekitegeeza nze wemba nga ndi wano ku talk show nga njogera ku bintu bino mbyogereko n'obulambulukufu bwonna nga seesigamye nti nze agenda obifunamu naye nga njagala eggwanga lye njagala abaana bange basikire oba bazzukulu. Kyennagambye nti olina okulowooza beyond you. Buli muntu akola nga talowooza beyond self ng'alowooza nti kikoma ku ye. Be bafuuka badikiteeta, be bafuuka abasiba abantu, abasibi b'abantu nga balowooza nti bwe tunaamusiba bwe tunaamutta ekyaffe kijja kukola ki? Kijja kuyitawo naye nga si kituufu. Nti singa omuntu akimanya nti ffenna bye tukola tubikola olw'okuba waliwo enkya era nga waliwo abajja okubeerawo ddi abanaabeerawo olwo enkya kwolwo nga kirabibwa. Yes. Awo twandibadde tetupapa. Character teba built as such. Character kibanga jini kiba muggwe muli munda. Nti kibala muri kikusindika nga wagambye nti Namaganda yali muto naye nga character ye nkulu. Jini kiba munda. So tokikola kati okuba omuntu oba to building a character. Oba building a character yange. Anti katulabanga abamu abakulembeze ekibakola propaganda y'abakola. Omuntu oyinza omukuba n'atakyukako
Yeah. Oyinza okuba omubbi ne yeeyongera okubba. Era abantu betulaba basinga poliisi beekuba tebakyukako kiri awo. Yeah. So kuba tekirina kyekigasa. Character isn't ndi wa poliisi. Omulimu gwange ki? Am I faithful to my job? Ndiye. To do what? Nkoze ekyo wa poliisi kyalina okukola. Yeah, that's so. Olw'embijja mu maaso oba olw'eggwanga Uganda ettuufu oba eddungi maaso. Yeah. Character ew'ekitiibwa omulimu gwekola. Bw'oba musirikale olina okuwa amateeka g'ekisirikale ekitiibwa n'enkola yaago. Bwe gaba tegaliiwo tino obusirikale buveemu. Bwe banagamba nti kola kino kola kiri kola kiri amateeka tewali nti weegali. Ndirowooya nti amateeka weegali nti weegali. Ndi kiki ndi musomesa amateeka weegali nti weegali. Character esamu ekyo omulimu gwegenda okukola ekitiibwa. Mukulu tugenda mu kaseera nga Abannayuganda bagenda okulonda abakulembeze baabwe. Banaategeera batya abalina character entuufu egenda okubuildinga national character. Kubanga nga tunatuuka national character omuntu ono alina okuba nga ye mwekiri. Tetusobola ku ssaawa eno tetusobola. Why? Right. Kubanga tetulina character fenna ng'eggwanga. Okay. Tewali mufuzi gujja kugamba nti ye alina character. Oba tukole combination of different characters okufuna national character. Tekyetaaga combination ya kino oba kiri oba kino oba kiri. Kyetaaga programs ezibuilding infrastructure eya character ng'abantu. So si infrastructure eri structural. Program kiyogenda okutandika nayo ekola ku mindset change. Ekyo kiva kubanga twakiramenga ekyo kyekisingira ddala. Tulina UCC Uganda Communications Commission. Lwaki regulating egambe regulating ebiyita ku radio ebiyita ku TV ebiyita mu papula z'amawulire. Si ku regulating ku innovating biki ebirina okufuluma. Regulation tekimataringa as such. Kubanga you regulate what is already outside. Innovation. Innovating it. Nti bagambe nti radio stations omwaka guno. This is the theme. Gye tuba twogerako ng'eggwanga. Omwaka gwonna ne TV, yes. Twogere ku kino. Omukulembeze yafuga UCC. Yeah. Ekitegeeza omukulembeze alina okuba nga alina national character mu mindset ye. Yeah. Bw'ongamba nti olwo tetulina national character, olowooza twetaaga okukyusa obukulembeze, tufune omukulembeze agiyina nga ye mu ye amanyi ki kyayagala eggwanga lino. Temujja kumufuna mu 2026. Ka 2026 tugende tulonde bulonzi ndowooza. Mumale galonda. Naye temujja mufuna. Temujja mufuna. Mujja mufuna nga wayiseewo ebbanga. Amaanyi gampedde mu lwaki then malaga. Mumale galonda ate munaakola muti. Tugende tulonde kibeere mu system nti tukyusizza osanga mu abo oli yagamba nti omuntu ofuga otya emyaka 10 eggwanga. Museveni n'agamba bwe baamubuuza n'agamba nti yali ategeeza abo abamala emyaka 10 nga tebabalonze. Kalisoza yafuga 5. Nga bamulonda. Ye yali ategeeza bali be batalonze. Nti ofuga otya emyaka 10. Emyaka 10 nga tebakulonzeeko yadde. Nga tebakulonze. Ye nga teyebala nti balonzeeyo gino myaka 4 bamulonda. Kati agenda ku influencinga di national character kubanga already takikoze. Kakati antiwuliriza. Bwe nkubuuza nti tulina national character mukulu n'ongamba tetugiyina nga tulina president afugidde eggwanga emyaka 4, tulina member parliament abadde mu parliament okumala emyaka 25, emyaka 2, emyaka 15, emyaka 10, naye nga all those people tolaba mu national character.
ate nga tugenda mu kulonda ng'abantu bano bennyini bakyayagala okulondebwa magezi kigowa omulonzi omulonzi agenda okulonda mu 2026 afuuke Wankoko akola atya atakulenga azza wuwe ne Wankoko atakola azza mabega azza wuwe gulowooza Wankoko atakola zaki kitegeeza ki mukulu ntakula ntya takula ngoza wuwo okutakula mu kino otegeeza ki takula ngoza wuwo nga Wankoko si kya kinono kye tugendamu abalonzi takula ngoza wuwo nze amagezi gempa buli mulonzi ewa 2026 afuuke Wankoko atakulenga zeno ngazza wuwe